Polisi ya Uganda erabudde nti Siwakulonzalonza okwambalagana n'abakulembeze b'abagoba ba taxi abakunga abantu baabwe okuyingiza motoka zaabwe mu paaka enkadde egambibwa nti tennaggwa kukolebwa mu butongole. Abagoba ba taxi olunaku lweggulo basazeewo okuyingiza motoka mu paaka eno, batandika okukola ekyawaliriza poliisi okuyungula basajja baayo ne motoka ezikuba omukka ogubalagala ne bazisimba mu paaka eno. Sekamwa wa polisi ya kuno Fred Ennanga yasinzidde naggulu ku kitebe kya polisi ekikulu n'alabula abakulembeze b'ekibiina ekya taxi ekya Kotsa ekikulemberwa Rashid Sekindi agambibwa okuba mu by'okukunga abagoba ba taxi okuva mu mbeera singa tebabakkiriza kuyingiza taxi mu paaka eno. Kuvaayo n'okutandika okukunga abadereva eno taxi park teyina gyeraga, esigadde taxi park. Sigamba nti oba ataddewo akeedi oba kyobaki. Kakati bikolwa bino bisikiriza abantu okutandika okwegugunga, twakava mu lockdown bayagala kwononera aba taxi ekifaananyi then babazeemu muggalo. Ate nga emitendera we giri egiba girina okugobererwa muyingire taxi park mu butongole awatali buzibu. So twagudde fayiro eyajje n'enkwayiro awo ku Kampala Metropolitan kubuuza bano abakulembeze naddala Rashid Sekindi ne banne abo bonna abategesi madriva ni makondakta abadde emabega w'enteekateeka zino, tuwasaba enteekateeka ezo muzikomye, mulinde taxi park eggulewo mu butongole ate musobole okuganyulwa mu paaka erabika obulungi. Mu ngeri emu poliisi mu Kampala n'emiriraano ekutta abasajja 12 ku basajja 14 abalabuwako mu katambi mu Kampala nga banyakula ensimbi obukadde 5 ku muyindi Jiwani Lal nga bino byaliwo nga 24 omwezi ogw'omusanvu nga kamera zibakwata butereevu. Abamu ku bakwate kuliko Azibutakiba Jime Serwadda ne Kasibante Gaddafi Yasini Sanda Kalungi Swaibu n'abalala, so nga ne pikipiki 3 ezimu kwezo ezeeyambisibwa mu bunyazi buno nazo zaazu uliddwa. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change kisanyukidde ekya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okukendeezaako ku muggalo ogwateekebwa ku Uganda nga 18 omwezi ogw'omukaaga, wabula ne kisaba Pulezidenti nti n'ebifo eby'amasinzizo wamu n'amasomero n'amatendekero nabyo biggulibwewo. Bwe yabadde nga akendeeza ku muggalo ogw'abamaze ennaku 42, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yagambye nti amasinzizo gajja kusigala nga maggale okumala ennaku endala 6, nga mu nnaku ezo 6 bajja kwongera okwetegereza obanga embeera eneeba nnungi singa baddamu okugaggula. Ku nsonga ey'amasomero mwami Yoweri Kaguta Museveni yategeeza nti nago ga kusigala nga maggale okutuusa nga waakiri abaana bali wakati w'emyaka 12 ne 18 nga bamaze okugemebwa lumiima mawuggwe. Wabula Ibrahim Ssemujungando omwogezi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change agamba nti obutale ky'ekimu ku bifo ebisigadde nga bigula ebbanga lino ng'ensi eri mu muggalo, n'agamba nti kyokka embeera esobodde okulwanyisibwa ne wataba nnyo kwekanama okw'obungi bw'abantu abakwatibwa obulwadde mu butale, nga n'olwekyo kitegeeza nti ebyokuteekawo omuggalo ku bifo eby'enjawulo si bye byokka ebiyinza okukozesebwa okusobola okumalawo obulwadde lumiima mawuggwe. Ibrahim Ssemujungando bw'abadde ng'ayogerako ne bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina kyabwe mu Kampala ategeezezza nti ebifo ng'obutale wamu ne paaka eza taxi ne bbaasi b'emu ku bifo ebisinga okukungaanya abantu abangi, ng'okuddamu okubiggulawo kyokka amasinzizo go ne galekebwanga maggale okwo kuba kwekubanda obwo kwennyini. Ategeezezza nti abakulembeze b'eddiini balina kulambikibwa bulambikibwa ku ngeri gye balina okutambuzaamu emirimu gyabwe egy'okulyowa emyoyo mu biseera bino ebitali birungi nnyo, balabenga abantu batuula beesudde amabanga n'okulaba nga tebakunganya abantu bangi nga bwe kibadde babeerenga bajja amasinzizo baba kimu kyakubiri. Ku byenjigiriza FDC egamba nti amatendekero gandibadde nago gakkirizibwa abaana ne gaddamu okubasomesa mu kiseera kino wakati mu bwerinde obw'amaanyi obw'okwerinda obulwadde, nga waakiri olusoma lwandikendeezeddwako olwandibadde olw'emyezi 3 abayizi ne basomayo omwezi gumu, olwo abasomesa ne babawo ebyokukolera ewaka ebiwerera ddala ebinaatwala ekiseera ekiba kisigadde. Disitulikiti ye Wakisa etandiseewo enteekateeka ey'okuyamba abayizi abasoomoozeddwa ennyo embeera y'omuggalo, naddala abo abasuubirwa obutaddamu kusoma nga babakolera ebintu ebitali bimu ebinaabayamba okugenda mu maaso. Omusasi waffe Ssaalongo Kawuma Masembe yalina ebikira ku bino.
Onteka tekeno, district ya wachiso egamba nti, ekirwadde kya coronavirus, oba senyigo mukambwe, kitataganyiza nnyo ebyenjigiriza, ate naddala ne kituuka n'okubanga kitemye temye. Munteka tekenungamu, district ya badina yo mu byenjigiriza, okusinziira ku akulira ebyenteka teko, oba plana, pade, garabuzi, baagala okulabanga, bagenda eyo wansi, okunoonyereza, abaana abo bonna, abataasuba nakola bigezo, ate n'abo abalemereddwa, okubeera nti basobola okudda, munteka teka y'okusoma, banga tebasobodde kusoma, ate funye echo kukola katugenda kugeza kuno kulondola abana abava masomero tulabye bana kubana lockdown bweneva tulabye bana bameka abakomyeo babati bakomyeo tusobola kulanga tulondola abana bonga tubazza machi tubanonyeyo je bali basobola koma mu masomero yente kateke ne mbufunzi nyenge kibadde mu ekikulu ennyo kya kulaba nti bina byanache wa settlers bijja na zenyinyi bya bizikozesa tubenga tukolera wamu e district bamanye kiche tulina yo mu kuteka teke uko nabo baliteche tulina tulabye banga byetukola byebimu obatu sigala obabbo basigala atebo bakole kitakoze eki kitakoleddwako garabuzi agamba nti munteka teka jibalina yeyo kulaba nti ebitongole ebyo bwanachewa awumune nkole ya government begatawamu kulaba nti bayamba abantu okukolera wamu na dramu byenjigiriza nebyobulamu nga kino nga kivudde ku government enteka teka yo jiarese jiaise national development plan 3 National Development Plan is zine nkola ndala okusinza kye tubadde tumanyide ya departments nga health ekola yokka education ekola yokka katwagala okukwataganya ekitongole kya health ekyebyobulamu n'ekyebyenjigiriza olwokuba abantu be bakwatako omuntu gwe basomesa alina kuba mulamu ne gwe n'omulamu alina ate okusoma nafuna obuyigirize bibenga bikolera wamu mu bujjanjabi mu kusomesa abaana n'okubakuza era ensonga teke eno tugikwataganyizamu n'ekitongole kya UNICEF eky'abaana mu nsi yonna ku CBS Kaumasembe wano ewakiso Mu mawulire ag'ebyemizannyo bannabyamizannyo abatabibwa ekibiina ekya Rio Star Sports Agency balonze omuddusi w'emisinde ku mutendera gw'ensi yonna Joshua Cheptegei ng'omuddusi asinze banne omwezi ogweddo ogw'omusanvu omukolo gw'okulonda abawanguzi emizannyo egy'enjawulo gubadde Lugogo mu Kampala nga Cheptegei amezze banne okulijjeeko bokiipulimo ne Winnie Nanyondo nga bonsatule mu kiseera kino bali mu mpaka za Olympics e Japan Joshua Cheptegei okutuuka ku buwanguzi yawangulidde Uganda omudaali ogwa feeza mu mpaka emisinde za mita omutwalo mulamba mu mpaka za Olympics omuzannyo gwa rugby Faith Namugaya asinze banne ameze piece lekulu ne Adrian Kasito omuzannyo gwa basketball Arthur Karuma ya wangudde ameze Eric Lwahire ne Ismail Wainwright omuzannyo gwe motoka ezempaka Yasini Nasa ya wangudde watali kuvuganyizibwa era bonna baweereddwa engule n'ensimbi enkalu olw'obuwanguzi buno amawulire okuva ebweru w'eggwanga Ab'obuyinza mu nsi ya Bugirimani bamalirizza enteekateeka entongole ez'okusimba mu kkooti musajja mukulu wa myaka 10 avunaanibwa emisango egy'okuba mu kkobaane lya gavumenti y'abanazi okutta abantu mu myaka egya 1994. Gavumenti y'omukambwe Adolf Hitler yassaawo enfo ez'enjawulo mu myaka gya 1994 abasajja ba Hitler mwe basinziiranga okutulugunya n'okutta abasibe omuli n'abo gavumenti be yalinga ewalanya. Kaakano omusajja ono ow'emyaka 10 gavumenti ya Bugirimani gweta yatulugunya. Lamanya yali omu kubali baddukanye enfo eya Sachi Sena Sen Camp kumpi n'ekibuga Berlin mwe yeekobaanira n'abalala ne batta abantu 13,518 enfo eno yasibirwamu abantu abasukka mu 20,000 nga abattirwayo omuli bannabyabufuzi abalowoozebwa ng'obutawagira Hitler saaka abamawanga amalondo bemu baali mu 20,000 nga bano baabattisanga masasi abalala kubalumya njala mu bugenderevu abandi kubakozesa mirimu egibendula ebifuba n'abalala kubawere bandwadde mu ngeri engenderere bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu kya bassa